Banange katonda kya gasi te wali akisatula okujjako katonda mwene ngambye katonda kya gasi te wali akiyinza ekyo bakutuma ekimuli kyendaggu baba n'abagasa okubaawula ne bw'oyita paapa oba okoze mugalumonde wamma kwata mu ngalo otweyagala olunaku lwa mbaga Banange katonda w'amaanyi asaana kwebaza oyo abaana bafa abagasi abange mwana mulenzi banange nga yafunye omukazi owange weebala okulonda banange mulengera omwana bw'amanyi okuloola bakazi banne bafunye enzaalwa Omwana anyiridde bannanga alinga kyakulya Abaami bamira mangota Wamma mwetikirira olwaleero olunaku lwa mbaga Embaga yammwe yakitiibwa Okumanya Katonda kyagasse tewali akiyinza ekyo kibeera n'omukisa gwa Mukama Kati omukisa gwe ssebo tegulina buyinike Kuba kigambo kya Mukama Kyemuva mugende w'omusumba n'abasabira essaala n'atukuza obufumbo bwammwe Nange mbakuulisizaayo eri mu nyumba ya Mukama olwaleero mulayidde Kimbwavu n'obugagga mukwano ndibeera naawe nkoze okufa kwe kuli twawukanya Oba mu bulwadde mu bulamu ziri kutanze Nkwagala ng'amata g'embuzi Gwe nnaabadde amuswamye ensebo bakkubye kimmooni Omwana ayagadde munnoono Mwenno bakajiiko n'attabula mbasabye mukwano Ewaabano ssebo temujjanga Nammwe eyabazunze ng'ambo mufumbirweko ku mbaga Wamma abazadde b'omukolo ono waleero abange mwebala okuzaala Sirimba mwazaala bulungi era ne mukuuma bamusiimye ku ludda lw'omwami Nammwe mube bakuma okubaawo omwana wammwe gy'agenze maka amalungi agalimu empisa Makaga kya Katonda ate obulungi bwannakyo naawe tunulayo balabe owange mwana mulenzi omukazi gw'ofunye mulungi anti mwana wa mu bantu oyo osaana weebaze Katonda oyo eyamukutondera era n'amukukuumira baabo saana omwagala ennyo oyo omulaga omukwano akuwonyeza emisege gya luno naawe omugole munnange weebaze ku mwami nyabowonya okuyenjeera era kyenkusaba nnyabo teweeganya kuzaala obugumana mwana nange mbasabira emikisa mu obufumbo bwammwe ne Mukama abakuume Owange yongere mbutu nze n'embinya amazina Nyaba embaga ennyumi eno Lulemba sibula ngenze mikwano mweraba Muleke nkwate mulwengami